ntagingira wisdom kaye mulundi gwese sofuna mukiso kubira mulusiko wa nenga maze kune miaka ligenda kwera 10 na gumu ejo sabo betondera kubati kiraga mvuna ni ekirala manyi nti ndi muluki konono nenga abantu mwenda kukumi tebanjagala okumala ebbanga ddene bate nsobola kufuna omugogera maaso gammwe olw'ensonga tenyendo bamulyawa naye olwaleero obaolyawo omukisa gwange okutereza ebintu ebimu ogunsalirwa gunsalirwe naye sogutali gwange muleme kunsalirwa. Wisdom Kaye wansabye evidence. Oyo Kyagulanyi lye dobozi lirye. Mu meeting gye bakuba obusaabala, eyo meeting eyagikuba yali DPC. Kyagulanyi ng'abatuuze bamweteeza okumutta, okumwokya ng'omubbi. Ku lw'okuba tulugunya ku kyalo kyabwe. Eyo meeting teyakkirizibwamu bannamawulire, naye nze minatisi zonna nzirina n'abatuuze be bamwogerera. Olw'okuba tulugunya n'okulya embuzi zaabwe ng'akozesa abayaayi. Omuulidde agambye ndi wano ng'abantu kumi, ng'abantu mwenda ku kumi tebanjagala ku kyalo kyonna ku lw'effujjo lye baakolanga ku bantu. Wisdom minionyonyo n'olyokodda ku linnya lyange olw'okuba oli ku dominioni Toronto toyina byakkola olyawo olinda donation. Watugamba nga wano oli mugagga, oyina apartment mwenda, oyina ne moroka etwala omwana ku swimming. Lwaki oli ku dominioni ew'omunaggana? Njagala kubuulira Wisdom Kaye weesonyiwe Kayanja. Nze nsobola okubira oyo munagane yakubudamya ne shosho wakawo n'ataddamu kwata endingako. Nze nkubuulira osula ngambwa awo ku dominion church we muli. Oli ku bisiyagasi ya lamusiikingi. Nsobola okubira shosho wakawo essimu n'otaddamu kufuna mirembe. Toloto ne tukulabako ku street nga weeyambodde. Gweloza simanyi w'oli. Nakugambye bw'oba oyagala okutegeera Calvin Kayanja yaani, gwe lwaki olowooza abakyanoonya obubudamu bampa respect. Nsobola okkubira shosho wakawo essimu olyawo olinda mmere ya donation mukera kuyimirira ku kubo ku kikyakyawo musula ngambwa. Omuntu yalina apartment omukaaga ayina ebyapa 18 Uganda, ayina ennamba ya Salimu Sale mutabani w'omulaalo, nawe nodde Toronto. Wisdom Wisdom watulaga ebyapa mukaaga. Kiki kusabisa sayiramu z'ebisiyaga? Watulaga ebyapa mukaaga. Oli watulaga ebyapa mukaaga. Neno tulaga ne kadi z'emmoroka zivuga abaana bo. Esawa eno gwe yalemererwa Uganda. Oli wali oli mukyannaku olinda mmere ya donation. Osula ngambo osula mu church. Njagala tukwatireyo ka video ng'otulaga osula. Wisdom tulage wosula. Nze manyo oli ku dominion church oli wa munagana nsobola mukubira. Ne bakufulumye bweru. Ne tukulabako ku nguudo za Toronto. Ngo oli bwerero gudde ddalu. Aa, bwoba wali mugagga nnyo nga bwe wali ogamba banna Uganda. Nze nakolamu. Ala sisa tugamba wabbe ebintu bya Muganda otoyina wadde akantu mu rubaga. Bwe kandaliriza nze nakolamu ndi mugaggola za abantu ebyapa. Omuntu alina apartment mukaga mu Kampala. Omugagga mutabani w'omulaalo oli kwasayira musiikinga ebisiyaga mu Toronto, nawe oyisa erinnya lyange Calvin Kayanja mukamwa. Wali okola business ki? Wali okola business ki? Wisdom Kaye weenenyanga wekka Uganda okukulema, batuwanga platforms ku TV ez'enjawulo, nze nga nanga mirimu gyange. Gwe ngodda mu kuvuma bantu. Toina wadde business ye mudala gw'embizi mu Kampala, lwaki Uganda tekulema? Wisdom gosiro wagambye sobi bamukubye masaso ino bujulizi. Lwaki tobera ku dominion n'olinda mmere ya donation? Bwe bata donate nze tolya. Nja kubira shosho waka wesimu aleme na kwate ndinga koja kufire Toronto. Gwe ngena mpola, omanyi lwaki abali kwa asaira mutebasobola kunyega. Era omanyi abanyega jemba tuusiza. Gwe mbuza muna wa Derek. Mbuza muna 256. Ojo ne bwali siyaga esawa 2 munya tajja kufuna mpapola ze yuke. Mbuza kayimomu siyazi.
Nebwa alisi ya genjubo kuveno negweri. Tajia kuziko mbako. Nakubira shosho waka we. Oli wa munagana. Oli wali olingambwa. Tusobola nakutula gawo osula. Oli wali olinga masikini. Oli ndabya donation. Oli kuchachi. Nilale video wabade mbala ngonyo mwenge njoji forwardingira omunagana. Bakufurumye chachi inga toli nya. Wisdom weso nyi weba na Uganda. Oli munaku, mchifocho oterera, mchifocho weso nyi wabantu. No swaluka, no swala, no umula. Ngaba lalabo na weba sirika no yiyobu lamu. Weko lelele. Oli kubantu oba manjira. Ongera agera nyotia nesobi. Wisdom unze nsoboro kubira omunagane ya kubudamia kudominion chachi. I can call that part, that man. Nsoboro mukubire simu. Ne mugamba omuntu ono mufulumye. Ne bakufulumya naka gafali soko osulako ka YGM. Olinda donation robata donate nze tolia. Anko oleba na Uganda bona bajeko dominion chacho buyambi. Olaba bwe mubunda bunda mwe. Oli we. Gwe nawe atamaina chidako, tomaina chigenda kudda koncha. Tomaina passport yo weri. Tonafuna na wabaira, uli mchachi nga mese nga mbwa, na uli Kayanja mugera gera nyako sobi. Wisdom minionyo ni mbade nsabo neso nywe. Genda Toronto zo, yi ya kula mubwo, bera mkuswala, wale meredu wakukole Uganda, wadanga mkuzunga, kuvuma bantu, kukakanya bantu, nodane bajo ne muwe mula bantu, ne murwani sa bantu, nore mawadokula anga business yobu masu mbwa. Awaliyo kula business che Uganda. Ikale Uganda ya kule mele lolo abdula liyami. Limuani ya liya kunonye Uganda kwe Wisdom Kaye. Government ya liye kunonya nge kwa gazaji. Mumutabani uomularo. Ate mutabani uomularo government ya liye kunonya. Wangamba ngo ine namba ya Salimu Sale. O ine vifana nye ne President Museveni. Kwe Uganda. Kati omuntu wali museri ya limele lwa Uganda. Oli kudominion wali, osura ngambwa, oli inga chive, oli muna kwenzibu, muli achimu atena chomu nywa chinywe. Okuta uru video genze mchiyungu. Otandi so kulikodinga. Oli inda donation yokubako choli. Oli achimonyo achinyo na auto kole la video. Mkubile omu na gane simu. Mkubile. Mkubile shosho waka we simu. Baku gobe ku dominion. Omanyira Kayanja Wisdom. Hey. Message eno njagala bajiku mpere. Na ye weka kutanda Wisdom Kaye. Noda mwoku iseri nyari ange mukamwa. I saw ya the living God. Ngenda kubiro mona gane simu. Olabo bano osigala okuchichia cha wosura. Gwevayo to proving. Yes, tulibubi tuli Uganda. Gwe tulage wosura. Toma ina chidako. Webu wala. Mfocho wandi bademo nakuyo. Wamanyira manyira wanabana Uganda ngabo olio mugago. Ina apartment mukaga. Yeri omuntu wa ina apartment mukaga. Natambula anga kupasporti yange buli nseya makuru njituse. Pasporti. Nentambula zoneza makuru ogenze buli wamuona. No sibira ku Toronto wali kuchichachi. Oli ku dominion yoli achimu tena choni achunyu echa donation. Nao manyira bantu. Wisdom go misiro. Nja kuteka ku listi yabo bena misa vize bulaya. Mbuza muna 256. Nebu alisi ya genjubo kubwa. Oyo, tajia kufuna visa. Nako kadediki ya kagenda kawununa. Nzaka anya mpisi mbwa mwa maso. Mbuza ka ima. Baka mui itaku ima immigration ya mirundi eji. Sort of your case with this man. Nja kuta ikakulisti. Na oli kubisi ya ga. Oli kubisi ya ga. Ya saida mugundi jononya. Nja kubida shosho waka we simu. Muwe na bakazi bo nabo ogenzo zala mu. Nze Kayanja mpite. Muina nobu tambinga mwanjula bakazi mbo muli kubisi yaga. Gwe ntankula mpola. I can release a footage. Ngabwe musu.